Kati abasajja bapita sukali mu wino olw'ekisa ekingi ky'embalaga. Kuba nse by'okugaana byannema nga nkyali muwere buli ansaba muwane yeerumirako. Mwabawoze ekibuga mbu sikigaba ekitanywa bbiya nkinywesa eki. Laba nkitunze ne kaleere ku mwala ne zimbamu akayumba mu mbuyi wa maama. Ate ndi kusimba wetegeka nanonde kuba abatakisi ne booda mubimanyi. Kati mmwe ababenzi nze mbasaba temujja basebo okuba mwene ssente temuzigaba. Ate oba ofundako oli omulimi kale bw'atunda ebirime agula kiralu. Kati laba n'enkonomo eyeekanamye ne bojja n'olukumi nsigoba kasente. Nze sikakufa nga sinnabikuta leka mbitunde nga sitaani tannatunona. Olwagala tenasa muli luddawa kilo ya 3 hafu eri ku kyabbiri. Kati gwayagala kootoyina kuguluba kuva landa kwekigwera tetusukawo eddakiika 5 nekusibuka yoyo tekibuga n'owokubiri akigule. Kati nzinde ne kakedi mu baami abampagira mu kyobugagga kyenjolesa. Nze kati nejjusa n'ekito omukululi kyampeerawo olubuto nkyamuka. Ng'olombala bugagga bwakyo bakulu bw'enzaala weekanga kyenkwasizza emaali. Wabula n'obuteerowooza kyannakuwa olw'amala ozaala ne kyegaana omwana. Nze kati mbeera n'omwana wange ku bbala yawakasoma obutebe n'enjiriba. Otunda mutwalo okozesa sabuni wa kidono onyiriza essowaani n'eddabupya. Anayagala okukiika nsoma enamba yange ey'essimu 07 esigadde muzisseeko. Nze sikakufa nga sinnabikuta leka mbitunde nga sitaani tannakimala.